Munange Computer Misuse Act sigula musango gwe banzigulako. Ogwo bagunzigulako police court ne gugoba ne baleeta omulala. It is public nuisance. So misango gyali gikyukakyuka buli luvannyuma lwa ddakiika. N'ebino bibaawo nga ogumu public nuisance. So gwe musango ogumvunaanwa mu court. Public nuisance. N'ebino tubisuubira bisoboka e Uganda. Kuba abantu banyisinze nze kabanja abakwatiddwa Sami the Might family naye baamukwata. Dogo City naye baamukwata. Bangi be bakutte. Tebantulugunya but nga bw'omanya embeera y'ekkomera bakusibye wekka mu kihool for 2 days. Kyendafunamu ekyokunyigirizibwa mu kkomera the third day bandeetera omusibe mu kkomera omwo naye nga ndowooza yali musirikale ng'atamidde yani. He was naked. Ekiro kyonna ali naked n'embeera ku bunkenke nga ntya munnange omusajja ayinza era ekiro ekyo nakimalako nga nkuba nduulu newankubadde tewali yali annyamba naye kyampisa bubi okuteeka n'omusibe ng'ali bute. Nja kutegeeza bakama baffe abatufuga nti munnange Bannayuganda bagezaako kwagala kusaba ddembe lyabwe kuba muba mutugamba nti mulimu democracy mu Uganda. Muntu alina eddembe ly'okwogera, muntu alina eddembe ly'okuvaayo, naye bwe muba mutugamba mwatuwa democracy ate nga when someone comes up to speak mumukwata kiringa kumpa mmere nogaa nti ompadde emmere ate nonteekako obukwakulizo girye ng'ogiyisa mu nnyindo togiyisa mu kamwa giyise mu nnyindo. So Bannayuganda bakyavaayo bakyasitula eddoboozi lyabwe mpaka we banaafuna eddembe lyabwe. Abantu babali brandinze babayita bajeudi comedians. Oyo yatubrandinze naye bajja musiba. Kankubulire buli omu kijja mutuuka. Abantu bagenda kusenze naade mukomera nga abaana bawandiika ku bisenge by'ekkomera ne bawandiika nti gundi yaddako. Ze nagenza okwesanga gyendi bampandika. Bangi bagenda. Baani be bawandiikako be walabyeko bw'osobola okugambako nti munnange. Bangi. Diripa zaagenda. Enkudi egenda musibya. Ani omulala? Bangi bamuhangi bonna nabasanze mu kkomera ate abasibe babeesunze. So si kyangenze era tebagaa nti Mawulana be basibwa bokka ba artist bagenda kusibwa. Vic Famaika Kabako mwena mujja kulooza ku bukambwe bwa gavumenti ye. Naawe ne bannamawulire gwe ojja kusibwa. Gwe kiwe mu budde kiseera kijja.